Okay, Kali. Katsubire olibulungi eyo eyekumide ku chano ya Dr. Kwefo. Things are going on well. Not so well, because economically we are not doing stable. Atenga bana balina okudda ku masomero. Muli eyo eyagamba mpaya akazzukulu naye akutunuulira butunuuliza. Wali atalina obuzzukulu bwa Muganda wange yafa. Ahera n'essubi alirina munze n'obwange bukyatudde. Bazadde waffe abalungi tubaagala gye naye baddaaki. Sebatta yagamba, muneekolanga n'abatupikanga nti muzaale ekibi nnyo n'okuba nga baafa. Oli yagamba, bagambye nti mpaya akambejja. Kati omukubira essimu agamba, gwe tusobola kuyiiya ng'omukazi buli kimu ogenda kukubira nze. Naye agamba njalirayo kasukaali kamami. Kakufaanane. Nze eno bamanyi okugamba kakufaanane ebigulu ebyo. Naye omukubira kati gwe tosobola kuyiiya ng'omukazi. Bakazi bano bayiiya gwe toyiiya. Gwe wange amaze essaawa abiri muno nga amaze aleya kati. Abasajja kitemwagala weerera baana. Okay, that is a very big discussion, but research has it. It is. Research has it. 50% women. Waliwo abakazi abawerera abaana neti tesobola kubeera 50% of abaana abasoma bakazi abawerera eyo jja kumbulira social research tudeyo methodology tulabe because nze kyemmanyi abasajja to bavakonda nabanja abasajja bakufunisa that statement is so big. Why they are waliwo abakazi tetugaana abawerera abaana ontegede naye olw'okuba nti omukazi for a lack of a better example tanku example ya nkoko gyenkoko ogiraba ebeera n'amagi gaayo gabeera amagi ameka gabeera amagi matonotono naye embe ekuulo gyekuba naye enjovu n'ezaala omwana ogwo nga te munene nannyo n'obuwangazi bw'amaanyi nnyo naye tekuba mba ekulu kakati abakazi abatono abaweerera abalabirira nti engeri gyekiri nti kiri tekikolebwa mu mbeera mu nteekateeka y'ensi omusajja eyalina okulabirira kati bw'osanga abasajja kkumi nga balabiri basajja kkumi ne mbamu babiri ng'omukazi yaweerera bana babiri ekikola nyonyonyo news nekiwawala nyonyonyo but men abasajja gwe bolowooza ku lwokubanga gweweerera abaana bo abasajja babivaako bakulimba ate mune batono percentage they are boldly surviving ye n'agamba ate obasizira n'azijjewa kati omukazi n'agamba abaana bange kubanga abakazi gwa single spending obudde n'abaana mwana wo omulaba nga ali waka tasoma it gets back on you as a mother. Omulenzi agenda tandika obubbi, omuwala agenda tandika obwamalaaya, byonna kkiriza. Kaakati nno njagala okkirize. Twakadda ku ssomero, ngenda kubuulira. Tugende mu maaso because obudde tewali naye ng'ekyo njagala kirowoozo. Abasajja mwekubirize muwerere abaana. Bwe bali baweerera era nga buli wabeera oligino wabaawo duplicate. Bbanga lyonna walibaawo abasajja. Ngati bazaala buzaazi ngere walibaawo n'abakazi. I really love marriage and I respect people in that institute because si kyangu si nyangu naye kaakati abakyala we baatuuka baliyo baliyo because they are married n'agamba why kasita waali tankuba lwafunyeyo n'atugulira emmere abakazi kati bwe balabirira amaka. That settlement is so big. This man that you watch. Sirika, tugende. A president when Namibia ya food day. Ku internet ingawa na waga mba God way. Chona chemba musabira sechimanyi. Era nze unakula yoko efu ajitu nyonyole. Chia anti chibu. Why is it that every time umkule mbeze wafo wensi yonna? Ujala anga our internet goes gaga. People asking God when. No, abantu it is sechama. President wabwe. Like. Generation here, no? Due to political awakenings, abantu bazukusenyo, abamu nebe yingire nye byobufuzi. Kati presidenti wabwe aluddeko. Kati ezo jokes zibaawo
okujjayo kiye kiri munda. They need him out of the office. Kati buli ekibaawo bakikozesa ng'olugeregerezo. Waliwo kooba, waliwo gwe bawambye, waliwo eyafudde, waliwo omulwadde. Because abantu abasinga bali ku internet okwo. They are all opposition leaning. Abantu abasinga era bw'ogenda n'olaba discussions nga bwe ziba zitambula. Abasinga bali opposition leaning. Abatali opposition leaning bali paid to do so, to defend the ruling government. Era babeera ku payroll era ogenda okubala ebiseera ebisinga abakana. Tebalina tuwa ssente za data, gundi watubba, batuwa ssente zaffe, lelelelele. Abamu bakuuma mirimu. Baba wa baina emirimu mu government bakuma mirimu kati naye abasinga bali opposition leaning kati bawulira ekigudde anywhere baba lwagaliza mu kakitaabwe naga yee mu kakita fono story ki because wasoma ebiri eri mujja wa mama wa kwefu wa bafudde owange kiki ndio aha kuba mu abaye atuyisa bwati ngate n'eri emberera yikayemu but enjawule eriwe e Namibia Namibia nsi yabantu batondonyoza abantu balinga millions zilinga bili kitundu because dungu naye bafuna independence yabwe lwa 1990 from South Africa bafuna independence yabwe bakafugibwa ba president kati oni yazeko wakuna yasoka yabafuga ebisanja ebingi yabafuga ebisanja bisatu then batereza constitution bagambe ebisanja bimeka bimeka bibiri kati yaddakawo ero ekisanja kye ekyokubiri olwagwako n'abata Then oni yazeko abadde amaliza kisanja kye muno mu mwezi mwaka guno. Yafudde hege. Yafudde kakati ekisanja kibadde kiweddeko. Nga naye yalonze dda bakozi balina ekibiina kyabwe kya Swapo. Swapo kye kibiina ekyalwanirira independence mu ggwanga lya Namibia. Baalwana nnyo to the extent nti bw'onyumya okubonaabona n'ogamba nti ze kinnemezaawo nabonaabona nnyo bannange mugamba afi tunaamukola tutya muneye yatulwanira muleke abeerewo. These people fought. Oyo guy yabaddeko yabera mu exile for 27 years gengo nabera mu exile for 27 years ne bali banne babiranga actually nyinawe nabadde nsoma South African ekibiina kye South Africa kya ANC kimupangisize nyonyi ave e Botswana je Tanzania wababanga mudduka kati ebine byabanga bikwatagana ANC Swapo n'ebibiina byali birwaniriranga bwetwaze mawanga ag'enjawulo bamupangisize ennyonyi ya JTZ ennyonyi bagiteekako bomu mukama amuyamba bomu n'ebwatuka nga tebannaba kulinnya nnyonyi eyo so that's how risky bwe bateeka obulamu bwabwe ku layini for their nation niwe bajja mbukulembeze oli olwagirayo bwatamugaa mukulu ebisanja bingi nnyo n'agaa no worries nadde bali era akyali mulamu eyasoko bafuga is arrive ne yamuddako ebisanja ebyagwako 2015 naye akyali mulamu wali ninga bano bato banyonyonyonyo ne babasiba ne babatulugunya ne babera ku mawanga they saw it all bali bade bagamba we tuli then yone abono era ne bade bamugebi ono boyadda ne bamuwe bife byenja olona bira ko prime minister nabira ko minister of trade ne bilinga ebyo but we amaliriza nabagaba ne sanje cha ino china tero kugwa ko tani ko kuteka ani addawo kati na rondo omukyala waliwo omukyala gwe yalonze era bwana ba ISM yagenda okubera female president asose mu gwanga Namibia ne mutekira era baddewo okuba naye mwali mu government abaddewo ngensi yonna ekimanyi nti transition is going to take place no mujadde kibiina kikiri kimu matrix waliwo continue with it. So they don't go for elections? They go for election. Ekibiina kironda ntugamba nti ngabwe tulonda nti let's say NRM. Ne bawereza. Ne bagamba nti Museveni gundi okufuli bava mu nsiko myaka 3 gundi yajja n'afuga emyaka 10 egyasooka oba 15 kazini na preparing asati. Wano tawali example kubanga tali badde tugamba FDC naye ati tefugangamu. Tefuganga mu elimu mu bukulembeze bwa gwanga. Hai example wano nga tetulina. Tetulinawo. Aye tugamba Museveni bwe yajja n'afugamu emyaka n'awo. Nawa mbabazi. Mbabazi naye n'afugamu kwaba ne bano bakyali mu kintu kyabwe. Nawa Bukenya. Bukenya agirinyidde ku State Square. Teyali yeri mu nsiko. Mbabazi bwe yavaawo ne bawaamu Besigye. Besigye bwe yavaawo ne bawaamu muntu. Muntu bw'avuddewo kati ne mujjanga. Mujanga mwewanga abakyali bamwe ninga kisi waliwo waliwo you are leaving a footprint of continuity kati abantu bwe babaga bwe bakusoma ebyo ne bagamba okay ekiri mu Uganda it is not
Okay, the problem is not even the party, the NRM. Mm. The problem is one president, single president okwanga yakute. Mm. Tiniwe ni badenga tuvudde mu ewam 7 ne tugende wa mbabazi. Mm. That could be no problem. No. Because buli muntu abane ndowoza ye, buli muntu abane nkwata jya kwata mu ebintu. Mm. You could find nga mu 7 because ye mu 7 wa security. Mm. Emboze zezo nazo nazo nera nalaba ko interview ya Sobi. Nga gamba isonga chi babanga nyo mu kibuga wakati. Museveni bwe yajjira emyaka egyasooka yali tafaayo nnyo mu internal security nga ye afa nnyo ku security yeetoolola eggwanga abayekera baleme mutwala nga kaguddeyo kakati bo ne bakozesa chance eyo lupoze ezo ne babba nnyo mu kibuga kati ye Museveni wa security kati bwamala ogitereeza you never know someone waddako mbabazi mbabazi kati ye yalize nga teyekali smart nga wa corporate naga atutereezezza tutya kati ye emyaka gye ne gibeera gyakola ku corporate society companies kutandika businesses kati nojja byema ina potential basically we acholiyo yatereza bya security onazeko natereza bya milimu then yaddako musoko wa mukibina chechimu ninga yaddaka agamba nayo manyi kati nzatenzi wa bya bulimi this a big bwanika we ya big bwanika obongo bwe buloza agriculture kati wajja kati we mugenda muchusa kiyamba nako kuchusa how security keke yegwanga bwebera served nti Museveni tugeza ava ankole abaya abone baye nebe yagala then yaddako mbabazi nava kigezi baba kiga then bwamaliriza mu kibina kyekimu bukenya bwajana abeyungako naye nakwatirawo mukyali mu kibina kyekimu bukenya yina ava buganda then mu kibina kyekimu muri mukadaga nimugamba bwetuvawo kati miyaka ejimu kadaga kwatemu katatene abasoga ne beyagala kati bwe mukola omwetu bwe gutyo mugenda okumalirizanga opposition ite mujiwadde nnyo gap otegete mugenda malizanga buli muntu alina kuva mugundi eyo kyobula baba ne wanseri ANC bwe yakolanga Mandela bwe yajja naavaawo omulala najja naayitamu nomulala najja naayitamu Zuma bwe yazze kati mugenda mwetola kakati addako mukazi kati abakazi bali gambye banete tufiriddwako ekibina kibagamba kati mukazi yaddako so the cheneya gadeye wabwe nabo bakya ine bizibu byabwe corruption yembera yabwe si nungi nye kiri yawo but this continuity footprint of continuity ziyamba nnyo egwanga obutabera ku bunkenke kati oyo musajja yalangira nti ayina obulwadde bwa cancer like ne bamutwala mu America for operation yamukola ku operation ne bamuzza kati yafudde bwe yafudde because there is no history of babali ki history simanya ndo bamutwalirwa mpaka bakimayi bya mirembe erebe oli bwe yafudde era bwe yafudde ne baga constitution egambe ti anti vice president yalayide vice president yalayideo ne kakati kibuze kitubuza wano kati in case god forbid what happens ogendo okulaba bano tebamanyi kiddako omanyi taate wakanga yayiseemu buyisi bwati ogendo okulaba gwe balekedde omutwalo nga gwezibika because babadde tebakyetegekedde so continuity zechange singa okuyaayaanira sifayo oba ani azze bwajjira mu mateeka ne tutekewo that sign of continuity tibane anytime kati ono anything can happen ono yaddawo era yita mu mitendera bwati teni abantu abelenga bakimanye si buli akola ekiramu nti oba ogenda kufa tetugamba nti weba nasonga kwaddako ono aba yeseze so kyenajye namibia waliwo eri gyotandikidde there something that is interesting kyoyogeddeko nekinzijukiza ekintu kyenadeddira eggulo mu ga wiiki kwabaddeko abantu deboogera nagatandise late so I didn't understand who was speaking naye ngaadde bagamba nti ekibonyabonya politics wa Uganda is banabana abera ku social media ne bamokinga abakulembeze ne ba ekisingo tubonyabonya is because we do not respect the elders abasokawo actually babadde ku nsonga ya mpuga ne Joel Senyonyi and all that ne bagamba tetu respecting abantu baaliwo so anti banabadde nabo bone mbagamba until when we go back and respect those people abasokawo sipate ki ne ngamba abantu banabadde nabo bana abantu be mugamba abekyawa tebava mu bbanga kwekyawa and they didn't wake up and started disrespecting those elders but ukokulanga ba elders sebaina kibazaako bebalimba beba bali corrupt bebakole emize jonna
kati bone bagamba babanga ba elders batule tuwe wa chitibwa heka kati why do you demand for respect sasa ndo abantu besalira chichicho yogedde ko muntandi kweri cho do referring ako dogamba kati abantu abana babali ku social media kati because now we balinga biggest problem wenseno jerina aba bulichimba chimalia ku social media bakuvuma which we do not support but now bawulira kati au potential weri so my lesson was elders baba wa chance for so many years mukolebe muteke dokola paka ne mujja ne mweswaza ne mwe yaniko buzina zina ba mwekati bya bino these are the repercussions kwa tata atamira na agwa kunagwa kokubogoya gala kati fechiti watu chikuwe tuti tata agamba eku macha mutuntu no tegeza b atolwe gulo no gamba ene b byabadde bitegeza c kati goya gala fetu kugambe ki so I don't think you'll find such people in Namibia ngaba omuntu ya standing ku kigambo kinaga abanaye kati nono last yalayide yage banaye zebu zina yesinze ngendo okwesimba uwali so naye bwata bwanabera ku kigambo che people won't disrespect you so to same way kitibwa buli omu wali bobo yagala abantu bakusemwe kitibwa okay kale kitalo nyo echa baby deal omuyimbi wegwanga eyafira mu kabenje weekend nge etandi was it Saturday not Friday ekire kyake sa Friday It was very sad. Maulie gali mabi nyokula omuntu alinga ali wali ali lifeless omuntu adenga ali staring ngali in contract chageza abadde mula mtabadde ekona wa muluma and in a snap of a finger it was done. Gali maulire mabi nyonyonyonyo binje abijide mukufa kwa a baby deo mukuzika byonne byakoledwa bamzise mu nono yeza abadde abilivingiramu nemulimu ebyageze maso twalabyeko nga bamenya omusalaba twalabyeko byonna ebyakoledwa what do you have to say baby deo nze ndoza nsoko okwogerako naye kusimu twalire kusimu by then nalinga nkola ndoza ne selector William interviews ne za YouTube kati nga muwanyonge example ngomu ku bantu abatayida nyimba zino zisasamaza naye nga zikyali ku traditional ya fe ya African society enyimba eziri mu drama naye nga zibuulirira era baby deo yomu ku bayimbi ade bakuba ebyalo kati bwe yalaba video nankubira nangamba ati tusiri kyaliwo naye kubide just to appreciate abantu abasinga bagamba fa bakuba ebyalo tetulina makulu naye ne webale nnyo kugamba nti fe tusinga makulu kuba fe tutava ku kipande waggulu eno bano bakyuka naye buli mutegesa asooka kunoonya fe kati oluyimba lwe kawanga yogera lunyumira nnyonyonyonyonyera kati bwe muleeta mukyamuka mu ddiro lyo ne tufuna some discussion so yannumye nnyonyonyo kuba badde ayimba kadongo kamu naye ng'atama nnyo mu dramatizinga nga kawanga ka bwayimba oluyimba nga lukwata ku kawanga akayogera ojja dduwulira lwali simayo ba yali ayimba ku kasuku yennyini zonna zonna so baby deo nga bulijjo bwe mbagamba ebitta ba celebrities biri ebintu bisatu biragalalagala bubenje then na ndwadde za bukaba bakazi kitambulira awo bubenje because tuvuga tukoye olusinga tutaddeko omulangira sega mwenge then tuvuga engendo mpanvu then biragalalagala for confidence depression kuyiya nye mitwe gikola nnyo then ne abakazi because entertainment is sexual so nafa femwe jirake ebintu ne side ya ebigambo bingi ebyayogeddwa be bamuzise jo kusande bigambo bingi ebyayogeddwa mubende yade bamuzala bingi ebyayogeddwa kubaye banga lyo nafu deyonga alaganti akiririza mu dini ye kinnansi abasinga gye tuyita okusamira era buli omu alina views ze abadde nga babavuma kuba n'endugu oyo naye kati yekubo lye yakwata ababavuma mwe mwava ku Katonda mwadda mu bintu by'amasitaani waliwo discussion eyina okutuulwako intelligence council eveeyo ennyonyole otherwise bino ebintu tugenda kumaliriza nga bbanga lyonna tugenda kubeeranga ku kintu kyekimu aba intelligence council balina okuvayo bannyonyi bawulire abantu ennono n'enzikiriza eyaffe
eyingira etya mu bukristaayo eyingira etya mu busilamu bibera how do they coexist because yoweri ateera nnungi bali abaleeta obukristaayo n'obusilamu abamu ababibuulira they demonized the traditional kakati ne ba brainwashing generation yene eriwo okubalowoozesa nti bino ebintu biki bya sitaani kakati balina kuvaayo ne babasomesa nti kye bayita ennono kigambo ennono first of all kyalo kiri busujju gikisange bakiyita ennono kintu kabaka kintu yatandika ogwe tutandikira ko kubakulembeza baziba kulembera Obuganda we yatuza olukiiko lwe era nga abantu babuze owa ebiki ebife ennono constitution y'Obuganda kwe tutambulira ennono kwe tutambulira gye yasalawo n'agamba nti kati gw'osaliza wano kyova asaza nti buddu osaliza wano tugeze singa osaliza wano byonna byasalibwawo eyo ffe abaganda tukola kino ffe abaganda tetutambula nga tulya byonna byasalibwawo wa ennono so omuntu bw'akugamba nti nze nzikiririza mu nnono aba takkiririza mu sitaani okitegedde abakkiririza mu nsibuko ye nti nze nabbanja sitambula nga ndya nze nabbanja bwe nfuna omusajja mutwala ne mwanjula ewaffe era omukolo gw'okwanjula gutambula bwe guti ne bwe guti okitegedde nze nnono era ne bw'onoogenda mu Bayibuli bogera mu Bayibuli Ibulayimu ye jjajjaffe yazaala Isaaka Isaaka yazaala Yakobo kakati ono Yakobo bwe yazaala abaana be era nga bw'aba abalamira bagamba mbawo omukisa gwa jjajjammwe Ibulayimu okitegedde so gw'okugamba omwana wo nti omukisa gwa jjajjaawo gukutambulireko oba tomugambye mbuno like the demonization of mwana wange amugambye omuzimu omwana wange amutadde mu misambwa no kyovula bwe tuba bwe baba abantu abamu baali bagamba it's a blessing yeah abantu abamu bagamba because our parents basaba mukama Katonda awa blessing awa abana bange n'abana babwe omukisa so gwe omukisa gwe batu referring ogwa bajjajjaabo je bamugamba omukisa gwa bajjajjaabo gukutambulako guli gwe yabasabira kakati bano abawala b'ennaku zino gomanya abawala bameka bali mu kujjaka abaana baba amannya g'ebika nze omwana wange tebamutuuma ebyo ebimanya g'emizimu manya g'emisambwa tumubudde mu jjajjaawe ogenda okusa gomanya abaana bali mu kibuga muno nga ye mukisa Gerard mbo ye mirembe ebintu ntwe bibi ye mirembe peace ye mukisa blessing ye mulungi pretty because of the demonization of Christ of din yeno nga ba demonizing amanya gaffe kati abaana abo buwala bakina ndi mulokole nyo ndi musilamu nyo agamba azo mwana ngite babi mutuma erabo bosanga nabo wala mu kibuga muno nombuza ogamba otya nabbanja tompita nawe ebyo binyanyi ebyo nze ndi mulokole ebyo agamba nyaga tuwage jjako kati nze mukisa nze mwesigwa that is wrong okisegede kubanga okusaamira bwe baali bakinyinyonnyola omuva ffe kye tuyita okusaamira okusaamira we kukkiririza mu bulamu bw'otalaba kwe kukkiriza nti kugwe waliwo amaanyi amalala agakutambulirako kitegeeza naawe omukristaayo okukkiriza nti waliwo amaanyi ga Yesu waliwo amaanyi g'abamalayika oli mu kusaamira lwakuba gwe twagala kizza mu Luganda oyagala kibeere nnyo mu Luzungu gw'olowooza wekikole ennyo amakulu w'obeera trendi okkiriza nti bwe ŋŋenda mu muzikiti Allah ayina amaanyi ganteekako agankingiriza ebibi ebubenje n'ebiringa ebyo awo n'oli mu kukola ki mu kukkiririza mu maanyi gali agatalabika okitegedde kakati bali bakikyuka bukyusi ne kiva mu Luganda ne kidda mu Luzungu ne kidda mu Luwalabu but we are doing the same thing bwe tutuuma amannya aga hasifa tumanyi hasifa
jeriave nuno yaryo enuno yaryo oshitegede kati ye nuno yaryo kitegeezo okkiririza mu nuno yeri nyeryo nti mukyala wannabbi olo yagala emikisa gyonna gye yafuna nga mukyala wannabbi ogyenyumirizaamu yagala gikutambulireko kitegeeza bw'obeera n'erinnya ly'abajjajjabo tikirina buzibu obuzibu buva ludda wa abasajja bakubye abaana okunaaza abaana babwe ebyogero okulaba ku kikola kya green mu nnyumba mitawana myerere n'omugamba eryo eddagala ly'onaaza omwana lyegamba nti nno omwana yafunye skin rash n'oligenda n'oligula mu famasi that is hub bafuna eyabeera Englishized ontegedde bulungi so kati ye problem gye tuyina abali oyibyemyoyo kanoko nakatogo ke tulimu buzibu bwamwe mwadda mu Bobi Wine era olulaba ennoga papa nga mama agenda kusiko ng'atema omwana genda omunyige genda ofumbe ekyogero tumanyi kati ennaku zino ekyentero gamba abawala bozaala omwana wo nga mutoto mulinda akula bamusale ng'ali mu ddwaliro tayiri ewonera mangu mu kyogero ekkundi ero liwonera mangu mu kyogero y'ensonga lwaki tubifumbako tutte obuwuka wandi wadde buleta infections mu kundi baba tayiri baba atandise dda omaiti nabbanja mulogo omwana banagaine ebintu twabusanze ngatadde omwana mu sepiki ngwali mukumunyiganyiga bwati omwana oyo namulabirawo kati n'otunuulira omutwe n'ogaakati gwe omutwe gwe gukola gutya era bw'atuuka ye ng'agamba nange omwana wange yafunye rush enene tayiri eganyona ngamugamba kati genda otekeko tumita walwaga amazzi ga botago ofune raide bagwayita muteekeko ofune ono oil ofune ekizigo kino emitwalo gyabwago nga gigwa wali kakati omusajja nga agamba sidda muzaala mwana wakubiri ono asooka abadde nnyo expensive kumba omwana ayina kubeera cheap tabu weeva demonization kati demonization eno ne bano baalemwa okumanya ebituufu biriwa n'ebikyamu biriwa so it's upon abantu abamanyi ennono zaffe n'obuwangwa okuvaayo tukole massive sensitization tunyonyole abantu what is foreign in our tradition ekitalina kukolebwa kabantu abasinga ebalaba omuntu ayambadde olubugo tabu negenda ku international market gwe tomanyi product za lubugo nti tugenda tuuka ekiseera nga tezikyali affordable mu wano mu Uganda egwo manyi engatto y'olubugo egyamanyi egula sente mmeka engatto gye bakoze mu lubugo gwomanyi olugoye ne balukola ne bateekako wano ebbala ly'olubugoye bati gwomanyi sente gye ziriko ku international market kyokka ffe bannyini lwo kuba olubugo lwaffe kulwambalamu bwambazi n'otambulako ku kyalo wollo ab'omusezi ono omuloga awedde kusanga busanzi ng'osiibye mu kkanzu era bazibu shops we baali bagamba abaana bakole bu African shops babuteerawo nno bano abannaamu okay gye buli bulinnya ate abantu batagetinga nnyonyonyonyo abannayuganda era something to be yogera and then you like okay I've been stupid for this long butagetinga nnyonyo ate abazungu we babeera n'osanga obugoye babukozeeko buliko bulimu African touch babutaddemu obutiiti waliwo buno obubeera ku mazzi obubeerako ng'obukovu obusonko nga budikoletiza bulungi abazungu ne babutwala nga babwagala kyokka obulamu obwetoloola bwe butyo bano bisanga kati bali byogerako obulungi and then making a sense nga bino ebintu abirina ffe ewasi byali everywhere sawa zino nga tebumanyi so it's upon nti tutuuze tumanye nti ekikyamu kiriwa kuba ebintu bijja byevolve nga bijja bikyuka waliwo ebimu ebyakolebwanga edda nga kati bikyasoboka oluusi byalinga bimenya amateeka olw'ebiseera ebyo ebyaliwo nti female genital mutilation yadde eri mu society ezimu yaffe naye yo tekyaliko ku mulembe gwaffe okusaddaaka tunoonye okusaddaaka mu Buganda baali bategeeza ki nti kuno okusaddaaka abantu koko kyamu tukujjemu nti emindi kubaffe mu ddiini yaffe y'obusiraamu tukola saddaaka naye tetusanga okukampala oba ekibuli nti nga basaza omwana naye saddaaka kitegeeza ffe ne saddaaka olumu kuwaayo kuddiza osaddaase whether with money with bino byetuyita muluzungu byetuyita batya nga ba celebrities bakola ogenda okuwa charity corporate social responsibility basically charities kusaddaaka n'osaddaakira abantu tulina okwawula sitaani ku nnono n'obuwangwa ebyo bye tulina okwawula because emindi okugifuuwa n'ogiteeka munda ekyo kiddayo ku byabulamu nti omukka tegulina kuyingira munda gujja kuddugaza amawuggwe olwaloofe nga emindi enzungu kati eriwo eyashisha okitegedde bulungi nnyo kakati
nebo genda mwekelezia obubani obabo nyokezo obubani hakati lwacho kiriza kabani kali atebo betuga manti twagalawo omukatabona ayise ateno ogamba nti is a problem tuina kuddayo twesomese twaule njala twaule sitani kuba ye sitani jali era yeyo yolekera madini gonna yes bogenda mbasiramu baina abafere be balwanagana nabo mubawulira banga lyonna sima baba nabakuba ebitabo simanya waliwe bintu ntu byebikolebwa abeyita bamaseka anto tawabala bakolwa kwa katyo gomulemira ngugenze kufedinga abasawo katinga baina kujanga abasiramu baseka basabira ninga batunda dagala lyawe lili traditional kati babategera mutufu mirirwo obuwanga naye nga akimanyi nti ene emumbwa ojjejeta gomchala aliyo lubuto Wala wenako zino aliku TikTok omuga amanti sila kumumbu onywe Hachebakola nebajia abasinge na baba itanga abafere neberi imbika Nebagamba anti akusabira Kati mukusabira na kuwa mumbu Because ye mbongo wachimanya mumbu ye gendo kuyamba Kati gweno gena no kukiriza Gweno gena no kukiriza kwa kukiriza mti ni msilamu ni wengine alibajia gama hafi ya genze waseka So Baby deo no kuzika kwe lutalo lwamanyi nyo ne ban intelligence council n'abantu abategeerwa obuwangwa mwami sali muveyo mukole massive sensitization otherwise tufa tugwawo tufa endwadde eziri preventable tuli to spending a lot of money mu marwaliro ku ndwadde ezisobola okubeera treated in a very cheap way abakazi bazalira so much expensively olwensonga complications kati nyingi nnyo nenga nyimiza jajja mchala yalinanga eddagala lya yenga nga bo balinga bana tungo mwana bwalala constipation ateeka mu ekikola kyekye kyensujju bakiyita etimpa ya nga yenga mu eddagala omwana n'ali muteekayo emabega na n'atereera bulungi namukubeenema enamba yaffe omwana mukwano gwange eddoola alina obuzibu obwo it is problem abasawo bagenda ne bamusikani nga balabo oba ekyenda kyaba kibi but every time she takes her to hospital it is a very expensive okumukuba NMA just omwana okubeera nga nawulira nga ali relieved naye mama wange yenyini we twamugana nagamba nze mbabulie mama wange yafana amagezi ge omusota nga guluma ku kyalo omuntu ne bagamba omwami wo wali yaguvumula ne bamuvumula omuntu naona bulungi nnyo kale kati gukuboja yani muyinzo zivuga buli ngambi yule nsezo uli azikaba banonya dwaliro nenge bya bintu abantu bali babimanyi but because tetu kyagala kwesembereza kitu bakwita omulogo ekisoboka so yes it is a very big discussion so, you know kubera online eri thick ekubibwa wakati wa sitani gastani ya de no tugamenti banaye munono eza fete twasaddaka nga bantu munono eza fe bino tebyali mu mubuwangwa bwaffe bino tebiriimu neye tunakoma okubisula netuvumirira buli kintu we are going to end up nga tuli lost nga tubuze kyovula ba abaana kati bali mu katogo mama musiraamu tata mukatuliki mama kati babuliddwa kyekyokugoberera kati bagenze okumaliriza nga ate eri waggulu gye tubadde twesibye nnyo wayingiddeyo abafere so tuyina okuddayo tulabe ennono zaffe zigamba ki eddagala tulina kwejjanjaba tutya tulina kulya tutya ojja kumalirizanga babebi deewo beetaaga bwetaazi kugayidinga omugaye nti ekikunywesa emmindi mu bantu omugaye nti olubugo olwo olulaba lulungi naye twetaaga tuluteekeko value tulwambala nga bwe luli sambala kuba n'owesuuti naye tagireeta nga singolole tulutereze tulongereko value lusobola okwambalwa mu kasaati gwekati nga kabugo lujja nako mu office nti buno bwetwambala buno obubitsi bwaffe bwetaaga tubukole bwetu busobola okujja mu office obulabo butambule otherwise ffe bitwegezi waza simanya gwe puliti mulungi omukisa gw'abajjajjaabo olina okutambula nagwo abazungu bagenda ne bakyalira amalaalo niba nabaana bano bayitibwa mu kumanyagana mu byalo ne bagamba it can't be omayinze nze ndi mulokole yes okubaito okusumika gundi bamuteekako ngwa musika abakazi bangi kati baddusa abaana mbu omwana wange tasika namugamba munaye senga omwana yagaye mutwale yo yagenda okumusikira ezo omwana wange tasika nemugamba ti omanye ekifundikwa kikitegeeza tikifundikwa kiba n'amatu abiri okutwa okumukutundudde mabega
tu as couru des masses. Et ma bega bamugamba, et mixa diaba diabo, yona yona, obuvuna nizibwa, yona vitambule nao. Ani atayagala mwana eba musabide mix. Yeah. Eno mu maso nti otambulenga ne bajjajjabo nti effumu litegeeza ki. Obere protector. Obere ng'osobola okukuuma tukuwadde kyakulwanyisa. Nti engabe etegeeza ki buli ekijja kikubenga kulinga bwe kiddayo. What is satanic mu bigambo ebyo byogerwa? Nga ne mu Bible mulimu abasika, ne mu Kuruhani mulimu aba ono yavaawo n'asikira eno ky'ovulaba. Bwe tuba twogera amannya g'abasiraamu bagamba simanya ani binti yani ani ani binti kitegeeza mutabani wa gundi, muzzukulu wa gundi, muwala wa gundi. Kwe twaki toyagala to be associated with your late parents. Ng'ate be baateekawo omukululo. Byebyo obugagga byabwe mubyagala. Sirabangayo mulokole gwe bakubidde muga anti wae jajjawo yaleka yeka kubyo. Bolanga bya jajjawo yali musamize nga ina kino totwala nyumba ekitwala nyumba yigireke. Motoka yigireke takali lireke. Oizegede byo bugagga byawe mubyagala. Ne amanyaga bwe temwagala gatambuza. So bando ba baby dayo ba yani omusajja nga Asani Nduga baina kubera guided kubalaga di Atabambi, those people know what to do. Naya ababeri mbikamu. Nga mwono gama nti abalokole. Tuina ba pastor batofu. Tuina abantu bambi abazo guide. Okwata ku bantu. Naye ababeri mbikamu. Nibako zesa gundi yabali. Like any other religion. Abakolera mu ebikyamu beba vumaganya kino. Naye kitandi badde kibi. Buli ewali origin wabaawo duplicate. Exactly. Kitegeeza nti ale duplicate info. Okay. Yeah. Kale. Tugere tunaddamu omulundi ogundi mubeere bulungi tubaagaliza omwezi ogwa Month of Love. Let us spread love. Mwezi gw'omukwano bannange. Ndakuwa omwezi gw'omukwano gujjidde nga guli omu kye bakuwa ky'oba otambula nakyo nga bulaba ba graduation. Nti buli omu yakoze okusinziira ku level ze kwe yakoledde. Ndabye discussion za Vanessa nga zifuse discussion za Vanessa. Vanessa yakoledde pate ku kazigo kawe waabwe. That is an achievement. Ne wabaawo gwe bawadde benzi nga buli omu akaya nakusinziira ku nfuna ye. Omanyi waliwo gwe batawadde naye n'agamba wadde nga bazadde bati basodde ku mpanze kati njazaala omwana wange muweerere mukolere pate. Bwe twali tuli ewakaligaawo tutandikiza ebintu by'okwana. Tulina kyali waffe yawo muwala siringi 10. Ha! Anti ebivumo byali ku kyalo okwo. Oli musi. 10? Bonna lwaki mwabona n'abakazi? Gumanyi 10 ebidomola by'amazzi awo buli kidomola twakikimiranga siringi 5. Akati mzee Rutaya mukama muwe ekiwumula eky'emirembe yabeeranga bboyi waffe kati nga ye musajja mukulu. Kati atusanga tumunyumiza ono yakwanya omuwala. Kati ffe nga atubuuza kati mukola muti nze omuwala luli gundi namuwa erindaazi naga bwavu bwe bubatawaanya. Ojja tuka ekiseera omuwala omuwa n'emitwalo 10 no. Emitwalo 10 nga kiki ennyo so kakati abakayanira benzi bwavu bwe tutawaanya because tuli baavu katula ba benzi kintu ky'amaanyi nnyo then n'oli bamukoledde okusinziira mu mbeera ye era njala kwebaza bagenda okumutwala ku Serena for lunch bakasupuwa discussion y'abaani mufunidde mulimu omugagga waba kututta okugulira ekyemisana kiwulikika nga kya bukopi omugandi oba zimpe mulika gulira ekyemisana oyiye bulamu bwo bulala kati omanye nti bwomuna developing a rapo ngafuse kyaliwo so mukubira n'omugawa wa ihafi leero tontwala ku Serena sente ezokola ki zimpo bamufunirayo mulimu naye kati mukazi wato abamufunira bali bamutwala ku kyamisana kati ye ayina ground si kwayimirira okugamba nti njagala mulimu ogusabaani genda oli ekyemisana enjoy the moment then obulamu bujja kweyongerayo butambule so graduation tubaagaliza graduations ennungi n'abavudde mu masomero obulamu bwokya it is now just the beginning it is the beginning yajita atya fefebuse beginning Ramaphosa yajita yabona n'ekigambo beginning beginning obulamu butandise butandise new levels new devils exactly. Tubaagaliza obulamu obulungi nga bwe twongera okwetereza so muveeyo mubeeko ettafaali teeka okusoma kwo mu nkola okusoma sinti wasoma byamasanyalaze okola ebyamasanyalaze reason like omuntu asomyeko exactly. Let your voice be heard ng'omuntu asomyeko bisigale tunaabiraba awangali be